Ebimu ku birago omuntu nti mujega, nti era mugwagwa, nti musiru, nti talina magezi, kwe kuleka oba kwe kukkiriza sex scandals ze okutambula ne zigenda mu public. Oba wasoma oba tewasoma. Ekiraga omuntu nti alina amagezi amazaale kwe kubeera ng'asobola okukugira to prevent his or her sexual scandals okujja mu public oba okugenda mu public. Kubanga si gwe abeera asoose okuinvolving yourself in sex. Naye okkiriza otya sex scandals zo okugenda mu public ng'ate oli muyivu era nga bagamba nti oli looya? Kiba kitegeeza nti obeerako ekikyamu. Omusajja ono yava e Uganda nga bagamba nti looya kakwenza, n'ajja mu Europe yaakamala omwaka gumu n'ekitundu ku ebiri. Naye okubeera nga social media yonna ejjudde kakwenza sexual scandals kitegeeza nti talina waya oba alina obunafu mu ngeri y'ebyokwegatta. Kubanga waliwo bannayuganda abava e Uganda nga balina amannya oba nga baasoma nnyo n'okusinga kakwenza, ne bajja muno mu Europe, ne bagenda mu America oba e Canada oba e Bungereza awo, naye nga sex scandals zaabwe tezifulumangako era nga ziri zero, naye ng'ate they involve themselves into sex. Kiba kitegeeza abantu bali abatakkiriza bintu bwe bityo kugenda mu public bagezi, balina natural intellect. Ne mu myaka ebiri oba gumu kitundu, n'obanga oli mupya mu kitundu kye bayita Europe, n'obanga abakyala obalwanaganyiza balwanagana, nedda kakwenza si gwe asoose okubeera omusajja omufumbo okwenda, era si gwe asoose okubeera omusajja omufumbo okwagala abakyala ebbali, era si gwe asoose eba eyasooka okwagala abakyala ng'ozze mu Europe. Nedda bannabyabufuzi bangi balina girlfriends mu nsi zino, naye nga ne Uganda bafumbo oba nga na wano bafumbo, naye nga bagezaako okupreventinga ebintu eby'ekikabwe ekityo okugenda mu public. Kakwenza oli looya nga bwe bagamba, era bagamba oli looya wa NUP, ekikulirwa Kyagulanyi Robert Kyagulanyi, era mukyalawo ow'omumaka naye muwagizi wa NUP era muwagizi wa Kyagulanyi, mwembi muli bawagizi ba Kyagulanyi. Kaakati ate n'ogenda Kakwenza n'osigula mukazi wa munno owa andamani ddaku, nga andamani naye muwagizi wa NUP era muwagizi wa Kyagulanyi, in fact personal friend wa Kyagulanyi, ate nga ne mukyala wa andamani ddaku gwe wasigula Kakwenza naye muwagizi wa NUP era muwagizi wa Kyagulanyi. N'otusobola igwe agamba nti oli looya, obutamanya nti nno ekintu kino bwe nkizannya bwe nti kigenda kwonoona erinnya kye bayita bakagulawundi, ekyo kye weekweseemu nti oli muwagizi wa Kyagulanyi. Kyagulanyi ye ebyo tabikola era tabizannya, bw'abeera ng'abizannye is too smart kuba naye muntu, tebifuluma. Naye ggwe kubanga weetedde ku Kyagulanyi n'olowooza nti nno ate ggwe oli wanjawulo, ebibyo byonna kwegamba ekibiina okidisorganizinze kati abantu batya okugenda okuwagira NUP ne bakyala baabwe, kubanga mulimu bakakwenza bangi abateegera mu kibiina kwegamba
ekintu ekyo bw'obeera nga tosobola kukimanya nti olina okuprotectinga image ya Bobi Wine, olina okuprotectinga image y'ekibiina kya NUP gy'owagira ng'ate ogamba oli looya, nti olina okuprotectinga image y'amakaago maanyi oli weewe, oba olina kye bayita Europe excitement, mwana oli fala nnyo, era ekyamazima kakwenza totegeera. Era neewuunya kati abantu abagula ebitabo by'owandiika kubayiwa a total disgrace. Nze mbakuulira Bannayuganda, waakiri ngula ekitabo ky'omuntu ataasomako naye nga munoonyaako zero weezito nga zibuze? Kubanga buli muntu yenna amanyi kakwenza oli muntu, era buli musajja yenna asussizza oba eyasukka emyaka 18 oba omuntu yenna yasussa emyaka 18, ebyo ebintu bibabeeramu era tubikola. Naye tukkiriza ng'olina okufuba okulaba ng'okozesa amagezi go gonna agaawa. Ebintu ekireeta ebintu eby'okufuluma bibeera bibiri, kiba kitegeeza abantu mwenna abali involved mu that sexual scandal mwenna temutegeera, kakwenza tategeera, ne banne ba involvinze nabo mu sex tebategeera, bagwagwa basiru, baliko ekikyamu ku brain. Kubanga kababeere ba ministers ababagagga ennyo betulaba, ba presidents bonna, ba generals, ba funders bonna babikola abalamuzi, naye babikola mu ngeri eri executive, oba bafuna ba partners be balowooza nti bategeera, abanaaprotectinga images zaabwe zireme kufa mu public. Ne kati kitegeeza kakwenza wewe mugwagwa waya yafunayo ekikazi kye ekitategeera, kiwewe kiwaya kizoliga, era n'agenda ate n'oyo gwe yayendako naye nga wewe zoliga, oba kitegeera omugwagwa kilas. Kati abagwagwa n'abagwagwa bwe basisinkana bakola ekigambo kye bayita omugwagwa plus. Mbabuulira Bannayuganda, ekintu kw'opimira ng'omusajja ategeera yenna y'oyo asobola okuprotectinga amaka ge, naddala ebintu bya sex scandals n'ebitagenda mu public. Oyo ye characteristic esookera ddala okulaga omuntu nti ategeera, oba musajja oba mukyala. Naye kasita kibaluka ne basiriwala nti ate baabijja mu ssimu yange, essimu yange baagibba, baagihakinga, simanyi baakola spejia, obeera musiru. Okwo okwewoleereza kuba kwa kigwagwa. Igwe olowooza bali abali protective ebyabo ebitafuluma bo tebalina masimu nti bagalina? Kitegeeza you are stupid. Owekalangala agamba stupid. Kubanga waliwo Bannayuganda bamaze mu America emyaka giwesukka 20, egisukka 30, ate nga abamu baava Uganda nga balina image, nga bamanyifu, nga baserebu, naye bakuumye ekitiibwa kyabwe. Naye igwe nova Uganda kubanga otambulako, otambulako ne Kyagulanyi, Kyagulanyi akumanyi. Ky'ova olaba abantu bangi beekulubeeseza ku Bobi Wine naye nga tebamuwagala. Bali mweni upi batezeyo bakazi ba bannaabwe. Kati ono kakwenza yayingira eni upi kwetega mukazi wa Andaman era n'amutwala n'amuwangula. Ekitegeeza Bannayuganda abafumbo bajja kutya okugenda mu kibiina ky'eni upi? Kambabuulire, ebibiina ebirala bino bibaamu mu NRM gy'ebiri, mu DP gy'ebiri, FDC gy'ebiri, naye bafuba okulaba nga baprotectinga image y'ekibiina. Ye muntu ategeera nti you protect where you eat. Kakwenza alya ku NUP kuba NUP yamuweesa empapula ze Germany, naye kati asazeewo ekibiina image agiteeke ku ttaka. Bobi Wine Kakwenza olina kumulaba nga Katonda kuba yakuweesa empapula e Germany, kuba singa tebaakutulugunya tebali kuwadde empapula Germany, naye kati osazeewo image y'ogyonoone. Kakwenza, you stupid, olimugwagwa, toyina waya, you are a fool in Europe.